bannamawulire ab'enjawulo bajja wano ne tukubaganya ebirowoozo ku mawulire agabeera ag'enkizo agasinze obuzito ku mawulire gannewaago wiiki nga bw'eba etambula. Era olunaku olwaleero nga olu lwakutaano tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezikwatidde ddala omugamba wano mu nnyaffe Uganda. Tugenda kutunuulira akalulu ak'ekisolo ak'okulonda omubaka omukyala Adam Bigere eby'omugenzi eyali minisita Sarah Matek. So ng'ate era tujja kulaba byonna nga bwe byatambudde n'okulangirira okulangiriddwa returning officer avunaanyizibwa ku by'okulonda mu bitundu eby'ekisolo. Tugenda kutunuulira bannabyabufuzi ab'ekibiina ekya NRM naddala omukulembeze w'eggwanga erya Uganda tumulaba nga atalaaga eggwanga erya Uganda mu bifo eby'enjawulo. Tulengera omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, tulengera ne bannabyabufuzi abalala abali mu field nga boogeraganya ne bannayuganda bubaka ki bwe babatuusaako bannayuganda abagenda mu nkuŋŋaana ezo. Tulowooze nti tuyingidde akaseera akaakalulu 2026 akakiiko ak'ebyokulonda ko kwogera ki ku nkuŋŋaana ez'enjawulo ezigenda mu maaso. Tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga ezo n'ebirala. Naye nga bulijjo nina Rachel Takali onono yakulembera ekitongole ekisunsula amawulire aga radio zonna eza UBC. Tubeera naye omusunsuzi omukulu. So ng'ate era ndi ne Sane Kyomuhendo gwe tukola naye wanera ku UBC naye era mutulunuulizi wa nsonga. Giovanni Bale tubeera naye buli Monday paka Friday naye olunaku olwaleero tasobodde kutambula naffe mu nteekateeka eno olw'okuba nti alumbiddwa bakyala kimpadde bw'abadde ajja okukola era bamunyazeeko buli kimu kyonna bamulekedde bulamu n'ebiwundu kubanga atuuse wano ng'ayiika musaayi. N'olw'ensonga eyo omulabi owa Star TV naddala enteekateeka eno eyabwakedde Giovanni Bale yeetaaga essaalayo okulaba nga Mukama Katonda amuvuunusa ebiwundu ebimutuusiddwako bakyala kimpadde abakifeesi mu budde obw'okumakya mu matulutulu. Rachel Takali katandike naawe namusa ku Munnayuganda Tulaba. Bannayuganda bannaffe yonna gye muwangaalira mwebalire gye mutuusaako engalo era Katonda naye yeebalire ddala abatukuumidde abali mu buzibu tubasaasidde n'abali obulungi tubasanyukirako. Asani nawe namusaako bannayuganda batulaba. Munnayuganda atulaba yonna gy'oli eyo weebale kusalawo bulungi n'otegwa omukutu guno ogw'amaanyi Star TV ate n'emirimu gy'oli mu kkola yongereramu ddala amaanyi ojja kutuuka ku lyengedde. Ojja kutuuka ku lyengedde buli muntu alina okuba n'okukkiriza. Ebiseera ebisinga tuba n'obusongo obw'enjawulo obwawukana n'ebyo bye tugenda okubaganyako ebirowoozo nga bwe njogedde okulonda okw'ekisolo ne bannabyabufuzi abazzeemu nate okutalaaga eggwanga. Rachel, simanyi oba oyinayo akawukana ku ebyo k'olowooza nti Munnayuganda wandika musizeemu ayingire wiikendi nga kamutamba babbanyi? Yes, nkalina ate kanzijuka ekizannyo bino ebituuse ku Bale. Nekyongera okunkakasa bino byengenda okwogerako nti gavumenti naddala poliisi ya Uganda erina obusobozi obutuuka ku nsonga n'okwanika n'okusiba abatuusa obuzibu ku bannaabwe. Wiiki eno yennyini omwami omu nga ye Namugodi eyakkakkana ku President Museveni n'amuvuma byansusso. Ono wakalebula wakatambi oyo
mbu yalaba nga bamuliko abebo abobuyinza nadukira ndoza mugatu mugutundu tundu gwe wabwe yebugisweyo era bamukukunolayo nekindeetera okumanya nti bino ebintu ebigambi yagambi kukola mu mwezi gwa mwenda September amangu wetuogerera nga bamusimbye dda mu kkooti ekitegeeza nti gana agasajja gana ogagakola ebyatuuse ku bbaale poliisi erina obusobozi obubatuukako ate mu bwangu bambi mutuyambe namugodi tali yekka mu bubi waliyo n'abalala mpozi era poliisi y'emu mu kaseera mpawo wekaaga baatuusizza mu kkooti omukulu Ssekagiri n'omulala Ssengonzi era kukola byambyone ku mukulembeze wa Uganda okuyita ku mikulutu gyabwe nkubiriza poliisi nti wano oluusi babangujira olw'okuba balimu embeera y'ebyobufuzi naye naffe abatali mu mbeera eyo naffe bwe tutuukako obuzibu mutwanguyire nga nva waggulu omukulu Salim Saleh General oyo Operation Wealth Creation yeerayiridde okuwalawala mukulu Ssemujunganda ono waakira munisipaliti amukube mu mbuga z'amateeka olw'okumuwonoonera erinnya mbwagamba mbw alina engeri ssente za NADS gye yazikkakkanako omukulu Saleh mbu n'azezza n'azibwebwena kati omukulu Saleh amubuuza ebigambo bwe biti yavudde ku ki ono Ssemujunganda mbu mwetegefu okusimbagana amaaso n'omukulu mu kkooti katubirinde naye ate era sigwe mundi ogusoose nzijjukirako munnamateeka omulodi w'ekibuga Erias Lukwago era naye yafuna ku bbaluwa eyeefaananyirizaako eya Ssemujunganda nga mpandiike na mukono kati ku mulundi guno bagenze wa Ssemujju Ibrahim Nganda yagaye nti mwetegefu bagende mu kkooti tatidde oli yalemwa ekintu kyamutuulamu naye ono katulabe biddako kale katulinda okwetegereza Assad oyina yaka enjawulo nze ntandika nga nsaasira abantu abafiiriddwa abantu baabwe mu accident eyabadde eyekakira mukama abagumye bannaye abavuga mwenna mukendeze speed abantu baleme kugulamu obulamu n'ekirala nebaza nabbanja nti tali ku national factors zokka naye n'abantu bewaabwe abeekakumiro ali mukuba lobbingira prime minister thank you ali mukuba lobbingira era ekyo kiba kirungi ku buli mukulembeze yenna nti ne bw'oba waggulu eyo komawo wansi abantu bobakiikirire bulungi basobole okuganyulwa mu mulimu ogukwereddwa oba kyoyogedde kyennyini mukyo kyo mu wiiki eno nalabye Ssaabaminisita ng'ayina abaana bannayuganda ababadde mukaaga abagenda okugenda e China okwongera okubabangula mu tekinologiya naye ng'era ku abo kulikera abaana ab'ekakumiro ekyo kirungi nnyo ate era ne mu ofiisi ye wano waliwo abagamba nti bingi ebyakyuka era mbu abaliwo abangi waliwo ab'ekakumiro kyekitundu ekibadde tekimanyikiddwa naye olaba nti afuba nnyo okulabaasembeza ku mmeeza entukuvu era ffenna kyegire ku ekyo mpozi mukulu ky'omuhendo ekyo kirimu n'obulungi bwakyo naye bwe bakussa mu kifo nga kya bukulembeze bwa Uganda yonna kikugwanira okukozesa amaanyi ge gamu ago buli wamu wonna Uganda gyeva naye nabbanja amaanyi ago agatutte wonna sinawulira bwalwanirira b'e Bukedi akuwulidde ate omukutu guno gutuuka buli ofiisi kale nze nno ekyange kyekya Ssaabalabirizi ow'e Kantibale eyavuddeyo kyaddaaki n'alekulira ku bigambo ebibadde binyeenya entebe ye ey'okulembera ekkanisa ebuna mu nsi yonna ey'abakristaayo era nga kino kireetedde bannayuganda okwebuuza oba okulonda okunaabeerawo Ssaabalabirizi omujja anadda mu kifo ekyono eyavuddewo ow'e Kantibale kinaakomyawo amawanga agaali geekutudde
ku kanisa eye Bungereza kubanga bugende ne waffe bakatuliki papa bwabanga mukama katonda amujurudde batula bakalidinali ne beronda mu papa era fe tulinda ne tulinda omukogo omweru ne gufuluma naye simanyi eno mu bakristaayo banayo waliyo okulinda omukka oba byakalulu anange sibimanyi bulungi naye nze kyemmanyi nti omwami ono byamusobako dda era yalwawo okuva mu kafo naye eryokanga n'etonnya kubanga engeri gye yasosowaza omukwano guno ogw'ekifuula nnenge ogw'ebikukujjo n'atuuka n'okukuza omusajja omusiyezi atalina kyakweka akulembere essinzizo eddene mu England eyo yalwawo ng'atwesa ettaza ffenna naye nze ŋŋamba ne bwe tuba nti tuli mu ddiini zino abakulembeze baffe era Archbishop oyo mwebaza owaffe ye ebyo teyakkaanya nabyo kyovola babamusosola ne bamuboolera ddala teyakkaanya nabyo si buli kinajja kyonna nti tukibuukire kubanga nti be batutwala oba be batandika ekintu kino kale yembeera eyo tujja kwongera okugoberera ekkanisa ya Uganda n'amakanisa amalala aga Africa n'abalala abavaayo okwekutula ku kkanisa ebuna mu nsi yonna ey'e Bungereza tulabe ekigenda okuba nga kiddako naye nga ne mu ggwanga lye Nigeria eyo tulengeddeko ssaabaminisita w'eggwanga erya Buyindi eyakamala okufuna ekisanja ekipya agenda kukyalako mu ggwanga lya Nigeria tulinda okulaba ebigenda okwogerwako bigatta bitya Nigeria n'eggwanga erya Buyindi ne Africa okutwalira awamu nga tuvudde eyo tukomewo wane waffe e Uganda nga batukutegeezezza tugenda kubaganya ebirowoozo ku ebyo ebibadde mu kalulu aka districts ey'ekisolo okulonda omubaka omukyala we tuwogerera avunaanyizibwa ku by'okulonda mu disitulikiti ey'ekisolo omukulu Daniel Nayebale yasobodde okulangirira mu matulutulu obudde nga bukya omukyala Grace Akfeza nga omubaka omulonde awangudde banne babadde avuganya nabo abawerera ddala omukaaga mulambirira bw'otunuulira Grace Akfeza ngabirano afunye obululu emitwalo etaano bina ataano mu mwenda mu kifo ekyokubiri muna NRM Fraga Beara Kabajen yasobodde okuba nga akuŋŋaanyiza obululu emitwalo ena enkumi nnya lwenda kinaana mu bubiri ne tulengera owa NUP omukyala Sultana Salim akunganyiza obululu lwenda mu busatu songa ate owa UPC akutte ekifo kya kusatu n'obululu bisatu nkaaga mu bubiri tulengedde muna FDC Juliet n'obululu kikumi kyenda mu busatu owa PPP omukyala Aisha akunganyiza obululu kikumi ataano mu musanvu Rachel bwogendera ku bigambo bya Senkagale wa NRM mu districts ey'ekisolo muzeeyi Matek Filimon yagamba tebakkaanya na kalulu ka NRM akamyufu bo ng'abantu b'ekisolo bakizuula mwali mu kyanga kyovola babaasalawo okuwagira muna NRM eyazenga independent President Museveni bwe yabadde ekisolo bonna independent ne Fraga Beara bonna babaddewo n'asaba bana NRM bawe Fraga Beara kino kye bakoze abantu b'ekisolo si kuba bwami President Museveni ekiragiro kye yalagidde nga ssentebe wa NRM ne basalawo okugoberera Filimoni Mateke tata w'omugenzi kino kirina abekinzijukiza ebimu waliwo ebintu ebimu bannayuganda ng'ekitole
alizati zesu biba genda ni bagamba government ndiye chote tuchetaga na ye walua basalao ni bagamba ndiye wamuchetaga wachichiba nyumira checho checho gunose kwe mulundi ogusose emirundi jiwerede dala nga abantu omukitundu na dala ba NRM nga NRM emanyi nti yesinga abalonzi ne baba gamba nti we wao fetu singa na yuyu gwe mugambo oyo si gwe tuliko ne baba nga tebaba uliriza era oluusi nga government nayo bwegaana okuwuliriza abantu bye baba gamba bandi badde beebuuza emirundi gyonna abantu abayisemu mu kamyufu bwe bagaaniddwa abalonzi ne babanga baakitereeza kubanga emyaka giweredde ddala mu mbeera eno omuntu naaga kale nga bwe muwalazze mpaka tunaalaba ani asinga munne era kyeraga lwatu kubanga omuntu asinzizza munne obululu obusoba mu kakaaga aba amazima ddala asinga munne obwagazi mu kafaako kati kyandibadde kibagwana okukakkana ne bategeera nti ddala ddala simanyi oba abakulembeze abamu mu kibiina be baba baagala abantu abamu bayitemu okusinga ababalonda simanyi kiva ku ki naye era President Museveni aludde nga akyogerako nti waliwo ebitanyuma mu nkola eyakamyufu mu NRM yennyini neneewuunya nti tebannakifunira ddagala bw'oba omanyidde ddala nti waliwo abakola ebit kubanga nze nandirowoozezza nti abakulembera kubanga ebikonge ebyabaddeyo mu kifo ekyo mwe muli minisita atutwala wano Dr. Bayomuzi oyo no ye vice president wa NRM vice chairman mulimu n'abalala abaamannya abakkakkanye ku katundutundu ako President Museveni agenda okujja mu kafo nga bangi enjiri eyo egamba nti wadde ono mugamba nti si oyo yalina okubeera nga lino terifuuka ejjongo lino ne bamugamba oyo mumwetwalire gye mwagala ffe nga ffe kati ngezaako okutegeeza nti enkola ey'abantu okubanga ebintu ebimu tebabyagala gavumenti yandibawulirizanga NRM gyegenda nga bakakasa kubanga kati bana abantu abalonze kabagenyi oba kabakyenyi n'abalonze akifeza ngabirano oyo bonna ba NRM naye NRM bwebanga erina abatambuza ebintu mu ngeri ebaawula nandirowooza nti chairperson ekyosonga eno yandigitunuddemu kubanga egenda kweddamu emirundi n'emirundi waliwo ba MP abasukka mu kikumi mu palamenti yo abayitamu olw'embeera eringa eno ekikumi abantu si batono kubanga bwe babanga bali abantu bitaano mu palamenti naye nga kikumi baava mu kalulu akagamba nti oyo gwe mutuleetedde si oyo bandyeyongera mu bungi NRM bwe tekinogera eddagala kino bawulirizenga abantu b'ekibiina ekyo bwe boogera Nsani bw'otunuulira enneeyisa y'abantu ab'ekisolo okulekawo eddoboozi lya NRM kale osobola okugamba nti eyawangudde n'owookubiri bana NRM kikulaga nti NRM y'amaanyi mu bitundu eby'ekisolo kubanga bw'olaba ng'eyamalidde mu kifo ekyokubiri yafunye obululu 44,982 n'oleeta owa NUP eyakutte ekifo ekyokusatu ng'alina obululu 9,410 naye 9 kikulaga nti NRM be bannannyini disitulikiti ya Kisoro naye okwogeza eddoboozi lino kutegeeza ki eri NRM nga NRM n'ebibiina biri ebirala bayina kukola ki naddala nga tutunuulira akalulu aka 2026 nze ngamba obukulembeze butandikira ku nneeyisa y'omuntu bw'otunuulira yabadde akutte flag ya NRM poliisi weevirayo naye neekakasa nti kituufu polling station emu omusajja ono yazze n'atiikinga obululu n'abuteeka mu kyere
oyo muntu ekitegeeza tafaayo ngeri gy'abantu gye balowooza enneeyisaaye yennyini ekulaga nti si mukulembeze ateekateekeddwa n'olwekyo eddoboozi ly'abantu lyogera kinene katugambe ekibiina nga ekya NRM kibeerako ne bekyagala oluusi onajja kujja n'olulimi olukonvisinga bulungi abagambe oba yeeyise bulungi mu ekyo ekiseera naye omuntu wa wansi ono ajja ng'alaba omuntu ono engeri gy'akuze engeri gy'azze nga yeeyisa n'asalawo bw'asalawo naawe n'oba ng'omukugira era sigala ku ekyo nze ndowooza akalulu kano kabadde just full kubanga omuntu waakusingira nga gw'oli mu mitwalo ena ye ali mu etaano kitegeeza abantu abo babeera basiimyo y'omuntu kirekawa akakiiko k'ebyokulonda akamukulutanga Odoi aka NRM akakiiko k'ebyokulonda kikawadde challenge y'okuanalyzing abantu lwaki balemedde ku ono baddeyo babeere nga batunuulira ensonga zino lwaki abantu kituufu NRM bajagala katugambemu ekyo ekitundu naye lwaki baba balemedde kulina eddoboozi babawe omwaganya babawe ensonga zaabwe ekisingira ddala kusigala ku ddoboozi ly'abantu Rachel okwetemaatemamu okwa bannabyabufuzi naddala mu kibiina ekimu kubanga kiri mu NRM gye twogerako n'obungi bw'abantu baabwe naye ate era bw'ojja ne mu bibiina ebyobufuzi ebirala era osanga waliwo enjawukana obutakkaanya n'ebyo ebibeera bivudde mu kalulu ak'ekibiina akamyufu era ogera okumaliriza ng'owa NUP yeesimbiddwako owa NUP azze nga independent n'osanga owa DP bamuwangudde mu kali akamyufu n'atakkiriza n'addamu ne yeesimbawo bannayuganda tunaafuna ddi okukkiriza mu ebyo ebivudde mu kulonda kubanga nze ndowooza senga tukaanya n'ebyo ebivudde mu kulonda nabino ebyawaggulu tujja kukaanya nabyo ne wabeerawo obutakkaanya ne tufuna ba independent ate ne bamaliriza nga bawangudde enjawukana ezo bibiina by'obufuzi ebireeta bino nti tukyali bato nnyo era tetunnaba kutegeera wadde akatono ebyobufuzi ebyava ewa bakyeruppe tebitambula biti nja kuwa ekyokulabirako ono omukulu Trump eyakayitamu owa Amerika bangi baatandika olwokaano nga naye mwali nja kunokolayo babiri bokka omukyalo omu bamuyita Nikki Haley yes n'omwami omulala bamuyita Rubio bana Republican abo baatandika omusinde naye n'abayitako mu buli mbeera ne bawanika wane Uganda olw'okuba bali bakyali n'okwagaliza pati yaabwe n'okwagaliza Amerika ekitulema abantu baffe mu by'obufuzi tekyali yagaliza Uganda bulungi kuba kweyagaliza ngulubuto lwe lwokka n'ab'ennyumba ye ekyo kitukosa bya nsusu so no teri agenda ndoza kumpi baweddeyo agenda mu pati olw'obulungi bwa pati eyo naye yenoonyeza kwawogo kati ky'ova olaba nti ono ne bw'amanya nti oli ansingako asigala akyali nnya asimba enjala mu ttaka ebyo olwa nsonga za buwogo ye nno bw'abeera n'abakulembeze mu kibiina nga bamuwuliriramu emirembe negubula asala bano abakulembeze ab'ekibiina nabo basusse okwenoonyereza ebyabwe kubanga wandibaddewo agamba nti nedda mukazi gwekkiriza ng'oli yakusingako naate rekyo bino tebirimu byabufuzi byokka ne bw'otuuka mu madiini tujjukira ekyali mu kkanisa y'e Luweero ne bagamba akalulu oli n'agamba nange njagala mu nnyamba ze egganduula nga bishopu ne bamugamba n'agamba sakkaanya na byali mu kulonda kati olaba bisooka ebyobufuzi ebya wano ne biyingira mu famire ne biyingira ne madiini tuddukireho waliwo n'owa poliisi omukulu emabegaka awo kontrakiti yaggwerako ddala omukulu eyali mu kiseera eky'okothogola n'amugamba ssebo waggwako kyakola kyawo ng'asimbye amakanda n'alimira mu ofiisi emyezi gyawerera ddala
enkole ye yache okweyagaliza e obuluvu wao nabali in public service ngabanga yagwako contract bajirinyu winga chokoli mukuru wa polisi mbugwe ononjagalizanze bine bya bale fumiti zango okubira omusajja oyo akasimu ngwa akukola obulungi yes yes enkole eno eyakifiiriza nze bwemba siise kale ekibiina kyonna kituukeko obuzibu kale kyatikemu enkole eyo obuzize tandika kuki enkole ya abantu tebakyategera ebyobufuzi yes si bya muntu sekinnongo ebyobufuzi ebirungi birina kutwala Uganda mu maaso tusooka Uganda maaso bwoba oyagala pateyo abangi batulimba omuntu ayagala ekintu takitaagula takiyuza kati abantu bano be bakyasinze okukyawa NRM kubanga abalonzi kimu kyakubiri bw'obanga obaawuddemu nuupu si yesinga okubakyawa bano kati enkola eyo NRM bw'eteginoonyereza eddagala yakwongera nnyo okukosa ekinaakosa NRM ku sipiidi eno gye baliko si nuupu CFDC aba bagamba nti bagoberezi baale ate PPF ngojira bi kubanga abo sijja kukogera abo bali walanyate sani tumalirize dilwe tunafuna bana Uganda okukanya nebyo ebivudde mu kalu kubanga twatoka nokulaba akalu akobwa chairman obwa LC esoka ko mugongo na yero lina agamba nedda tebampangudde mbutufu nengo olabanga waliyo babiri Nena buna sikanya na kino banna Uganda abannabya bufuzi ne banna Uganda ngafaba tunatuuka dio okukanya nebyo ebivudde mu kulonda kansoke nkuddemu nga sanita najja yes enkola eyokweyagaliza lunaku lwerivaawo kankwe ekyokulabirako ekiremeza abantu mukalulunga amanyi mukazi munnamusingako lwakuba amanyi nti mirundi mingi kati nga kana akekisolo banji nnyo abali ku luuyi olumu banji kuru yorulala abama nyiti oboli yao chinonga chiganye kalo kwa RDC baina une plani B kati enkole yunga echari wo tebiso wala kutereira sani tumalizize zendo waza chisinziro omutu chino noga manti richa mpangu de katukolele wamu then nengeri jemu jange chivina nga mkola chinga mwekata nabade surprise we nalabye ono candidate sultani bagenda mukulonda ne statement jawa denti wano abamu abalonzi baffe babaganye achivina nga chote chamu wade support ye mala lwaki nenga chaguranyi yabadde yabadde yo naye babadde balina okusimba amakanda nga bwala mpaka nga amazo okukola ki okuyita mweno process yonna okitegedde kati so kitegeeza noop olwakalulwako ekisolo tebandi dukidde genda buyikwe nange bandi badde basigalayo ekisolo nobandi badde kyagulanye yavaayo balina team endala okay neberawo mpaka candidate wabwe ngakoze eki ngayise mu kino kati kino kyombuziza omuntu okukiriza defeat yes tulino kubanga boyingira olukanyo olukano lonna obero manyi eyo ogenda kuwangula oba bagenda kuwangula kati ekyo kibeera kya kinomu iranze mbadde newunyiza nyaba enare mugamba nti baba kubanga kankweka senga omukyala Grace Akfeza Ngabirano yakanya nendoze yo gamba kale kale bampangudde kangende obuwanguzi buno yandibadde tabusudde anti ye ku ground yalaba nga abulina na kusinga era abulina yes. Na ye amusingako anti chengamba waliwo kubeera nga katugambe tuli mu race yes na yenga ebyaddala olaba tu bajifudde 1 oba kale tu bajifudde 3 changa na ye mu reality nga olina right hope kati ye ndoza checho che yasinzirako nashi yayibirira ku bwangu zobo nagamba kanziremu nkolechi mundagire dala president nti wano naitawo naiche bakulaga kirala yabadala ga president obatangodoe ndoza bonna
kale tweyanziza yembeera eyabadde ekisolo twagala okuyozaayoza bana NRM okulukusobola okweddiza ekifo kyabwe bonna ba NRM kati bakolere wamu era balina kolera wamu kubanga senga kibadde nti nga bw'olabye akalulu akaali eddokolo nti UPC yeyakawangudde n'obululu obuzze bubeerawo wandigambye nti NRM si kibi naye olwaleero olaba nti omuna NRM ye yakulembedde owookubiri twagala okubayozaayoza ebitaagane mateke naye musanyufu kubanga candidate we finally ate nga ye yafiiriddwa omwana kati walabanga bamukubagiza bulungi okay. Musanyufu kale abekisoro tubakulisaayo mu kalulu ako ne bannabyabufuzi abafunye obutakuwatagana na wali mugezeeko okwetereza ebitatambudde bulungi ebitalabise bulungi naddala mu kibiina ekya NRM mukulu Tanga Odoi ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda mu NRM n'abakunzi ow'ekibiina ekya NRM Rose Seninde n'abalala mugezeeko okutuula mukomewe Kampala ku Secretariat musobole okunogera eddagala bye mwalabye ekisolo mubigeraageranye n'ebitundu ebirala n'eddoboozi ly'omukulembeze ow'eggwanga bw'ojjukira okulonda okwa ssentebe wa disitulikiti ey'e Butalejja yali ya Bukedia bw'ojjukira embeera eyaliwo mwandibadde muvaayo ne mwetereeza naddala nga mweteekerateekera akalulu kali aka 2026 Rachel nga tuvudde ekisolo tukomewo mu kibuga Kampala tulengera embeera eriwo ya bannabyabufuzi kuddayo nate kukuyega kunoonya kusaggula naye kye simanyi bannabyabufuzi bano abayingidde field boogera ku nkulaakulana banoonya bannakibiina abapya message kikyoyogera ku kutambula kwa bannabyabufuzi betulabako NUP gye bali mu field bakola FDC mu field gye bali UPC DP ne NRM okutwalira awamu kwogera ki ogerageranya otya ku mizaani okutambula okuliwo n'okukunga n'amaloboozi agavaayo wewaawo ebiina by'obufuzi byetaaga bantu tebabikolera mayumba kati ekyo kiba kisuubirwa balina okufuna abantu ababeegattako kubanga naddala mu nkola ey'abannayuganda wano ozuukuka leero ng'oli wa NRM buziba oli wa NUP olulanko olulala ne lukya ng'oli wa PPP ate ne buziba ng'oli wa UPC oba ng'oli wa DP block kati kiba kyetaagisa okunoonya ate buzaawo abo abaagenda n'ebirala ebiringa ebyo naye njagala okusooka okuyozaayoza poliisi mu kaseera kano ke tulimu era mukulu yakagaba oyo akwatira awo kubanga mu biseera ebiyiseeko awo waabeerangawo abantu ng'olaba chairperson wa NRM wewaawo si kye kiti kyali mu kampeyini ze eza bonna bagaggawale naye era asigala chairman wa NRM alina ebitu ebiwerako naye chairman oba president wa NUP waba ayita eno nga naye anoonya abamwegattako n'owa FDC n'ayitira eri tekiba kyabwenkanya chairperson wa NRM obutamukuba tia gas ng'okubye banne ku mulundi guno gwokka beefuze nnyo mu mbeera eno era mukulu yakagaba kwatira awo era ku mulundi guno era ndoza ye yajja nga akiraba nti waliwo ebitanyuma omuntu bw'aba ayita mu kafo ng'anoonya abawagizi talina gw'asise ttaayi talina gw'akubye mayinja tagudde mu mmere y'abandi kati ate oba omwetaaza kyo kubanga wa kibiina kya byabufuzi tagenda kunoonya nswa anoonya ba ku bantu tagenda atuula mu ofiisi kubanga kati era bagamba ng'okuva emabega luli aba NUP n'aba FDC tibannaye poliisi tugitegeezaako naye baatusobera obutatukkirizanga kukola mulimu tebeewandiisa kusiiga langi beewandiisa kukunga bantu babeegatteko kati mu kaseera kano tetunnawulira bwe beekyawa
omanyi luli bagamba nti abo bakaawo bukaawo naye ku luno tetunnawulire we bagamba nti poliisi eneera muzze eno ye Uganda gye twagala bavuganye asinga ayite ku munne bwe birina okuba bwe biti lwaki oyogeddeko nalaba FDC eyabannandala mafaabi ne egyekuusaako eye Katonga bonna nga bali mu field bali mu kukunga asinga ku munnaayitewo bwe kirina okuba naye kati poliisi bwe yeeyingiza mu by'obufuzi mwe muva abanubuse abakutusa amagulu bambi sipiidi eno gye baba batuusiriza ddala mu 26 ku luno lwokka tubeereko n'akalulu akagamba baabawangula buwanguzi si lwakuba baabasiba si lwakuba baabakuula amannyo eyo sitoole tugikooye kujjamu enjala ebyo ku luno babule kye bagamba baabawangule buwanguzi Sunny okutalaaga kwa bannabyabufuzi Pulezidenti Museveni olunaku olwaleero ali mu bitundu eby'e Kakumiro nga bana NRM okusinziira ku Secretariat ne bannaffe aba Kyambogo bagamba bagoberera manifesto ya NRM Pulezidenti Museveni agenda kulaba bye baasuubiza bannayuganda ku ground kw'ebiri ebitatambudde bulungi basobole okubanga babigolola ab'oludda oluwabula gavumenti bo bwe bagenda eri bannayuganda babagamba ki nabo balina work plan yaabwe nti tugenda yita wano kino kye tutwala okunnyonnyola abantu era buli omu abaako kyeyeekwasa si ku kyeyeekwasa naye kyasinziirako n'olwekyo nga bwe twayogera wano ne tukkaanya nti ebyobufuzi byatandise bw'oba okimanya ogenda kwesimbawo otandika mpola mpola eno wansi mu nyambala mu njogera ogenda olaba omuntu nga abafiiriddwa bonna ye abakyaliddeko embaga zonna azirina ku roadmap ye kati tekyawukanako nnyo ne politics eza wansi kyekimu nakine kyetulaba bonna bali mu kkunga bantu nange saawukana ne Rachel twebaza oyo mukulu byakagaba ku ekyo kyalabisizza nti tetunnawulirayo tiyagaasi tetunnawulirayo nti gundi yabuze mu rally ya gundi bwe tunaagendera awo kigenda kulaga ekifaananyi ekirungi nti demokraasi weeri mu ggwanga lyaffe Uganda kuba nalabye omwogezi wa poliisi mu bitundu eby'ebuyikwe ne Mukono omukyalo yalabikidde mu kamera n'agamba aba NUP twakkaanyizza nabo bulungi era mukulu Kyagulanyi tumweteekeddeteekedde bulungi okumukuuma n'abawagizi be kitegeeza nti okwogeraganya kuli okwaliwo wakati wa National Unity Platform ne bannabyakwerinda byebibala bino era byebibala bino nga bwe kirina okuba ebyasikasika twabikoowa tukoye tiyagaasi n'amasasi n'amalwaliro gajjudde nnyo leka gajjuzibwe abakyala bagenda okuzaala n'accident ezimu ezigwa nga teziraze naye bino ebyokuwulira nti gundi bamumenya omukono bamukubye ebbatundi talina liiso talinaki banaye kibi nnyo naye ate era bannabyabufuzi bwe batuuka ate ne basiiwuuka empisa abo tetubalinaako buzibu babateeke bwe balina okuba naye ono bw'aba akuba kampeyini ze nga yeeyisiza bulungi n'abawagizi be ne beeyisa bulungi kiba kirungi nnyo babawe omwaganya nga ruling party Rachel tulabye Robert Kyagulanyi ng'ali e Buikwe ng'avumirira ababaka aba parliament naddala abo abeebulankanya ku mirimu nga waliwo ensonga eyesimba eyeetaaga okubaganyizibwako ebirowoozo era yagambye nti bannayuganda gye tugenda mu maaso abantu abeeyisa mu mbeera efaanaganako ng'eyo babalabire ddala babateekeko eriiso ejjoji kino kyogera ki eri banna NUP abatalabikako mu nkiiko eza kanso ez'amagombolola kanso eza district
abatajja mu parliament kukiika twalabye ekyabadde ku mwanyi ababaka abamu ab'oludda oluwabula government nga bagenze wabweru wa ggwanga mutufu mwekyo era kyetaaga okwogerako naye nga si kipya okuviira ddala mirembe gya mukulu Kadaga yalajanira ddala abantu abeebuzaabuza abeekola naye nze neewunya lwaki abakulembera paalamenti tebakikolako ekyo tekiba kizibu omuntu bw'aba tazze mujeekala wense naye obunabwo buli bwanguzi enkola yanguzi egamba omuntu najja n'asayininga n'afuluma olusayininga alawensi olunaku n'agenda ekyo kitegeeza nti obuli bwenguzi mu paalamenti bwafuuka nsonga kubanga ono asasuliddwa olw'emirimu gy'atakoze ate kisobokera ddala okumukwata ku nkoona kubanga baba bamanyi mu paalamenti balina records zonna baba bamanyi atabaddewo myezi esatu omuwa ssente akoze eki ebyo nanga bikyali awo nze njagala okwogerako ne Wine simanyi oba eno TV agiraba Wine yaani mukulu Kyagulanyi Wine byakunywa mukulu Kyagulanyi njagala okwogerako naye ku nsonga egamba nti bw'obeera nga otandise embiro n'oli eyakusookayo ebbanga eggwanvu talina budde bungi nnyo bwetoloola ku busongasonga alambulule byalina enteekateeka z'eri Uganda ono gwavuganya naye ali ku mulamwa gwe ali ku manifesto ye naye gwe ate okyali ku bino ate benaleeta ate mubalabire ddala eyo nayo nsonga naye togimala ku maanyi gonna bwe bali kukuba akalulu oliddamu n'okaaba amaziga ono yayogedde kyateekerateekera Uganda gwe sinnakiwulira Uganda enamba yetololera kuba MP muve mu kulimira olubuto lwokka mulowoozeeko ne mu nsawo Uganda enamba yetololera kuba MP abatakiika bwono bw'okwata enkasi ono tugamba kuba MP lunaku lumu naku kikumi mwaka ogwokubiri ogwokusatu n'ogwokuna bannange waliwo okwekaabira n'okwekubira enduulu bwe baba bakoze nga biri ebitanyuma ebyogamba ebyokuula amannyo nga oli mu campaign ne bwe baba ku luno tebakuggyeemu liiso agenda yo yeeriwa oba agenda tugulira maato kubanga gwe bw'ogamba buli lunaku ovaayo n'ogamba kati in fact nze mwami Kyagulanyi engeri gy'akolamu ebintu alinga MP tavanga ku level ya MP buli kiseera abeera kati amoni kati zaake Uganda loza eri ku paalamenti yokka wetufunangako kirala kye gye twetagako ebyobulamu ogenda bikola otya okay. kwegamba ebyamasomero ogenda bikola otya ebyenjigiriza leero gw'okwata enkasi ogenda kukola otya Uganda enguudo gwo abantu bubalowooza nti fe abali eno tetulaba tetutegeera n'olowooza ku bintu byakukyamuukiriza eyo enkola y'okweyagaliza Uganda yagikooye bw'oba olaba Star TV mukulu Kyagulanyi ebbanga tulina gwanvu osigaza omwaka ogwo ogwo tutegeeza byoliko ate omukisa bagumuwadde mu field gy'ali kati tukyalina kyakwekwa yere leero banakuba n'enywa ate n'obula kyeweewolereza kati abantu FDC bwe baba bakuwadde chance tubuulire byoliko okay. tukoye ogamba nti kati batusika amasaati kati tebagasika sinawulira FDC egenda kukola tya Uganda bwe bakwata enkasi leero alternative government ebyo mbusimanyi shadow agenda zamwe ze ziri zitya ono ali kuyiye olunaavaawo nti akubba ne bw'aba takubbye era tosobola mmuwangula ku sipiidi gye muliku yes. bwe buzibu mwekwasa mu bulungi ne mulemererwa ne mu mbeera eyandibadde nti baba waddo obaolyawo ne mukulu byakagaba yalabye nti n'embooko tezeetaagisa bano tebalina lugendo obaolyawo tebalina bagamba bannayuganda alabika yakitegedde ekintu fe tukooye okulinda agenda ne tutaziraba tukooye manifesto ezitava magombe ziruwa sane nga tumaliriza bannabyabufuzi message lwekyagamba temmuka bulungi bannayuganda tebannafiiringa bibiina byabufuzi so nga ate ku saidi ya NRM olabanga ebyogerwako ku ground kwebiri president alambula abalimi n'olaba farm
nola be abalunde ebyennyanja abenkoko gav PDM abafunda sente za PDM ngabawa obujulizi bana bebibine ebyobufuzi gwe message yabwe lecha gamba tena tuka tebajiulira tetunajiulira bulungi kitufu NRM tetulina nsonga jetusobolo gamba nti baka kutemu kati kubanga wotunulira pati zizona CNUP yuka pati zizona ezisinga bali mutulu manifesto bajivuddeko kwesi bakoli atukuba kati takukubi bagenda ku stand nolwecho kino kibazu kusebwa mba mulabe program wenu nti manifesto yebesoka then nabuno obuddirira buno osobolo bulleta na ife twagala kumanya ogenda tukolera ki okay. Bobo eno badde successful how can someone omuntu ali wansi eri wansi asobola atya nayo kutandika mpola mpola mu ghetto naye naba bulungi eze nsonga zetwagala sawa zino okay. Atunyonyola omulimi agenda ganyulwamu atya mu bukulembeze bw'obuddako okay. N'abalala bonna n'ekirala bannange abasajja mwena abali wabweru eyo mbadde mbasaba muleme kulabira ku kyokulabirako ekyebbanga Solomon yawumula abakyala kubeera nga mubakozesa mubateeka ku butambi ndoza bihulire byajji nolwekyo nkayisizaamu naye abakategedde mukategedde n'abakyala weteekeko omuwendo oli akuteeka atya mu kamera natandika oku recordinga ebintu ebiri private sibula tugende tusinkane nambole sawa kumi zenyini kuna tiketi yo tugende tuwagire nsi yaffe lecho sibula abantu ana yuga na banda tugenda nambole sija kusokola ebiri mujikute yes okay kitegeke tujja kusikirira ana yuga na banda fe kale tulina kesanyu yeah. Ebyinji bitunyola emitima yes. Naye kuluno lwoka Uganda batugambye yayisemu nebwe bajikuba leero ndoza yeah you yayisemu nendo za tibagenda kukiriza kubibwa nedda nebo tuwangula kati point satu ezo zijja tutasa mase yes. Kale twagala okwebaza bataddemu amaanyi timu ya fe munangi baina we bajitusiza n'omwoyo guli ogutafa ogwaba wagizinga bano okay. Abali ku ruyi ne ruyi rwange mukwatira kale tweyanziza Rachel Takali onono chief news editor mu radio zona zona eza UBC tweyanziza okusunsula ensonga n'okutema atema wano na wali sane nawe nkweyanziza okubanga ate obaddewo Giovanni Bale kibinyo ekyakutuseeko amakya ag'olunaku olwaliro tukwasa Mukama Katonda asobola okubanga akukwatezaako omukono gwe ogw'ekisa okusobola okubanga akuvuunusa obuvune bw'ofunye ku makya bw'obadde ojja okukola mukozi munnaffe Giovanni Bale alumbiddwa bakyala kimpadde n'asobola okubanga akubiddwa mizibu aya omutwe bagwasizza atuuse wano ng'ayiika musaayi ne tusuubira nti abasawo n'omukono ogwa Katonda ogw'ekisa gujja kulambika Karim Kisambira wamu ne Paul babadde ku kamera wano songa temo production tubadde ne Chisubi Jackson producer wa program eno tubadde ne Michael Luwaga tubadde ne timu nene ddala okusobola okubanga tukutuusaako program eno kuba we yatandikidde paka wano we tukujiddeko engalo tukwagaliza weekend ennungi abagenda mupiire nambole tuwekuume bulungi nga bannayuganda bannaffe abali e Hoima e Buhimba ku lunaku olwa Sunday timu yaffe eya Buhimba United Saints bagenda kuzanya timu eya Gaddafi tugendeyo mu bungi ku lunaku olwa Sunday atakumira mpeera abankuumire Star TV. Buli muntu yandyetaaze obulamu obulungi.